Atimoto olutalo olw'omukulu Muhoozi Aganye kwotadde n'omukulu Jeno Kahinda Otafire lweyongedde okukwajja ate era lweyongedde okwata wansi ne waggulu Otafire mbukambwe obw'ekitalo bwe yatuseeko wali mu studio za CBS yavuddeyo ate mwatunaalabula Jeno Museveni nti sika kuba mutabani wo ye first son naye ate mwatutagenda kwonoona ate mwatu mirembe na demokrasi gwe tuzimbidde okumala emyaka 36 fe abalwanira mu nsiko agenda kusinkana ekyokya ate mwatu tewejjusa nga ProGen Media ate mwatu gwe yonna gy'osinziira okubanga kumukutu kwoli tugamba ensonga ziba za mawulire era okujjukizaako omukulu Haji Luzi ate mwatugezaako kubanga omukontaktinga mu mbeera zonna ezikusobyeko mu mbeera zonna ez'ebizibu byonna ate mwatu ebikutabuseeko kontaktinga omukulu Haji Luzi enamba weri ya ku screen ajja kuba ate mwatu naye akukwasaganya basajja ba mirembe bano ate basajja baagala okubanga bakola ebintu ebireta results okuyamba banansi. Yes, ensonga za mawulire Jordan Kata Abu Dhabi Saudi Arabia na yonaje musinzira okubanga kumukutu kwemuli tubagamba ekintu kyekimu nti muli big nyo era mwebali nyo kubanga mwa subscribinga. Yes, ensonga za Jeno Muhoozi tezinagwa n'omukulu Kahinda Otafire Muhoozi oluvanyuma lw'okuvaayo n'alabula n'agamba nti omukulu Otafire yadde mukulu we naye ajja kubanga asomesebwa essomo ekintu kino generali tekyamuleka kyekimu omusajja munnansiko eyazirwanako era kwe kuvaayo mbukambo bw'ekitalo n'agamba nti sika kuba oli mutabani wa Jeno Museveni n'agamba nti nze sina buzibu na mukulu Muhoozi naye ate omukulu ono akyali mmaje naye ebigambo byayogera byesitaza amaje ayono n'aba young officers tuyinza kukola statement ng'ezo ng'ate okyali officer mmaje oba oyononera ddala banabana abakula abazimbibwa ate nga teri akugambako era nze omu ku abo abavuddeyo kubanga ate mwatu omwana ono musongamu olunwe asobole kubanga ategeera nti kyakola kikyamu nnyo n'agamba kitaawe tanavaayo ku nsonga zino naye Museveni akimanyi bulungi ebintu byonna byazimbidde okumala emyaka 36 mutabani we asobole biyiwa mu lunaku lumu Otafire n'agamba anze njogera nga wa NRM na ye oyo mutabani we agenda kugwa kuchocha mu maasawo wabate yegendereza bikolwa bye na dalanga akyali mmaje ate nga ayagala okwesimba kuwa presidenti ate nga n'ebigambo byayogera bivola ekibiina kya NRM kwotadde ne institutions ez'enjawulo omukulu ono taina jawa kitiibwa buli kimu akikola nga bwayagala bwakozesa amaje ageggwanga erya Uganda okutyobola buli kiramu n'agamba nti tibwabura ayinovaayo naye ayogere ku mutabani we OLC ye nga generali eyalwana mu nsiko n'alwanirira East African Federation oba eddembe mu East Africa ate mwatu ajja kuba kyazaako ate nga tibwabura ayinza obutakyagala eri mutabani we. Ku ProGen Media likinga, commentinga era subscribinga.